Hania kozeze. Ani? Hania. Kei zibanda ngufeja. Tule mesemira mbe mwasemuna. Aja tukuchia nkula chimu mbe. Kei za tutambuli lako. Kubuli wetuda. Tumi tunanya kutuzi. Aja tukukula chimu. Katumba dia mtu gambashi. Nambi wakuwa jerandi ziri muna ufwe kutula. Mkugambi. Seka tademu randi. Ekabulesi. Mashallah. Naimu kubie chintu chino. Nurumizawa yaye. Chivaluma. Techini za buta tuluma. Hata fetuwa agarane. Really? Na fetuwa agarane. Chini mkwana. Chini mkwana. Nseno senga inakuba kurusumu nge nkumiezi. Senate vaina chiba kitano. Actually nze manjino mwami wange msanyu fujali. Kubanga sheki yera likiranga nyo mwami alimpa sanga mazokufa. Yangamba nga kuro bani alikuwa sanga koze chejo. Nila ba Allah wande tedo mwami kwe gamba. Olebe sheki nga kuzemu. Nenga uola ba akramu ili serio. No mugenzi bwe yali. Nasaba Allah mpo omuntu afanagana mukono mwami akupoza mwami wange yali mulungi. Nga njagala ntambule n'omuntu nga tanswaza. Ni Allah banange mu musabe. Kyomusaba kyakuwa. Munange gije bayina ebizibwe. Kati yalinga ng'omukkiriza nga gamba banange mukyala wange. Ani alikuwasa. Yari alikiranga nnyo agamba bandi bawo ntya kubanga nga buli kimu nga ndabira awo buli kimu nze nakulya mu bintu birungi. Birungi ze sibonyebonye ko sirabye ku nnaku. Mpozi nagira bamukabuli. Kubanga kati ye batugamba simanyi waliyo emisota waliyo biki. Okuva Allah we yampa sheikh gwe namanya yeka nga nkyali mwana muto era owokubiri. Mwami gu mysteries. Tuze kukyamisana. Tuze kulya ku fish. Ayagala nnyo ekinyeebwa ekyo. Akiri mu matooke, omulimu akazigo. Omwami wange simu yaayi. Abo bonna bagamba nti mwami wange myayi balina ennugu. Basuubira nti oba oliawo bebana newangulya nebyaganye. Ate abagamba nti nswa z'obusiraamu badde basoma obusiraamu. Abantu basome andi bafune ebyokukola. Tebatuleke, bafune ababaagala nabo banyumirwe ekintu kino. Okitegeera? Nyo bafuna babagala banyumire omwami wange bamwesonyiwe batuwe obudde ffe tuli mu love kati omwami wange njagala addeyo mwewumuzeeko omukyala ajja kulinyanga akanyonyi luwana bayagadde oba after month oba 2 weeks wayagalira kubanga tewali kitaliwo ebeera just ticket yoka tuzeeko out breakfast najiridde waka so wano batuyise batugabule lunch erawe mutusangidde namu nzize wano as a good friend okay. Nga omukwano omulungi okulaba nti bali musanyu beyagala manya bana yugala tebagala bantu wamma beyagalira musanyu so batera okuteekawo ebeera n'ebyo ebyo abatalina byakukola ba nothing doers aja timwagala bwagazi mukyala munaddiini nnyo mukyala atya nnyo Katonda mukyala alina nnyo omukwano empeera nazo alhamdulillah kale zaagala kubeera emirimu gyonna egisinga gye tukola tufunamu empeera neekolera sente zange weekolera sente zo era kyova olaba mubuvubuka bwange hajati namuwadde waabeera ne mutuwe sipeesi mutuwe obudde ffe tumanye ebbanga lye twerabidde oba lunaku lumu oba myezi ebiri ffe twagalana ensonga enkulu nti ndi ne hajati we are happy Dr. Ali fine so alhamdulillah sababu nga tere mu baraka ekirala njagala mumanye nti ebulaayi eyo gye tuwangaalira abantu bangi nnyo baasoma ebintu bingi nnyo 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 naye si gy'emirimu gye bakola ki gye bakola kitegeera bantu bangi bavudde e uganda nga balina ebitabo ebyamalayo sira mukasuba nga omwami waakwagala ebirala si bikulu gye tuli balina byakukola bannayuganda bannayuganda bafune abasajja bafumbirwe bawase buli omu afe ekikwata mu makaage bave mu mukwano gw'abantu n'omusajja bamubba batya omusajja gyenakugamba nti nkwagala kati oba omubbi oti kuddaga mukkakkanye si kyekyo atabikwatako as long as kyonna kyali nze mwagala oba injiniya oba si injiniya oba biki oba biki tasobola kuba mufere leka mukakkanya tasobola kuba mufere bye balina okwogera abatalina mikisa mu nsi bo baliwo okukwatibwa bantu nsaala.